eno y'essawa yaffe eya program Kaluma Nywera. Tutunuulira amawulire okwetooloola ensi yonna ne tunoonya Kaluma Nywera wa waavudde. Okay, butereevu omulungi aliko Impact FM radio Lwasa Mayinja nkwaniriza wasibiyota ssebo wasibiyota ennyama nate tuli ffenna buli program Kaluma Nywera nga bulijjo omulangira Kalumage gange. Program eno etwogera ku nsonga ezibaddewo oba eziriwo mu nsi yonna mu ngeri ey'amawulire tulondamu munangeezo ezikutte munange obabiro ate nenkujja ntutwala maaso tugenda tulaba Kaluma Nywera waava era ku nsonga ezitali zimu. N'olw'ensonga eyo nja kutandikako nate mu mawulire agafulumye munnaffe wano ku Ssemazinga Africa malungi si malungi olw'ensonga nti oluvannyuma lw'okuba nti ebyaddala enkyukakyuka y'obudde kati munnange yeekutte akati abantu batemye emiti gimalawo basaya ebiro bimalawo entobazi bazirikira emizo zimala bazirimye bazikoze ozimalawo munnange n'obutonde bw'ensi buzza kye bayita backfire. Akati nno waliwo ekika ky'enkuba eky'okuba ng'etonnya bagita El Nino. Eyo etonnya munnange ate ereeta amataba kasejja mu kitundu nga munnange tekirina miti tekirina ki ebisa ebisinga obungi ennyo mubaamu oluusi n'embuyaga ate we biggwako ebyo ne beera kibayita kubanga gikatobeera mu miti gikwata mpewo gikwata bbugumu ebyo gikwata biki ekisigala ekibeera ku ttakawo kyonna kiba kikosebwa. Akati gye buvuddeko mu ggwanga lya South Sudan wano wawulira eggwanga lyaggalawo ne ligamba n'abaana badde ewaka olw'oluvannyuma okuba nti abalwala abaana baafa nga bagenze ku ssomero olw'ebbugumu eryali lisusse nga lisukka degrees 40 Celsius. Akati munnaffe ekyo nga kimaze okuba nkiyita ekyosibwa ekityo era nga tukyali ku Ssemazinga Africa mu bitundu ebya West Africa eri mu ggwanga lya Mali naye ate munnange ebbugumu ly'abalumbi bannaffe era bafunye kibaita heat wave eyabadde y'obulabe ennyo nnyini ddala ekitabeera nga kibaga nti no maybe liyinza okuba lyebbugumu erikyasinza okuba nti beeddawo ku Ssemazinga Africa that is mu wiiki eno gikubye munnange amabega baga nti nno temperature zatuuse mu 48 n'ekitundu 48 n'ekitundu ekyo kiba kibi nnyo era bagambe nti nno abantu basukka mu 100 baafudde oluvannyuma lw'okuba nti ebbugumu lino munnange lyeyongedde that is omwezi ogwedde gwokka mu ggwanga lino erya Mali. Akati bagambe nti nno ebyaddala eddwaliro erimanyiddwa nga Abdiel Hospital liri mu kibuga ekya Mali kimanyiddwa nga Bamako lyafunye abantu 12 nga bonna bafunye obuzibu ebbugumu liwookyezza era batuzza mu ddwaliro bati ekyennaku bonna ne bafa. Nagamba nti abasinga obungi bafudde mwabaddemu abakuluze mu myaka nga bali myaka 60 n'okudda waggulu then sako n'abato n'abaddemu nanga balina ebirwadde ebyenjawulo nabo bafudde mu mbeera bwetyo era nga abantu balijjo bagamba nti mu nnaku 3 bayinza okuba bakafiirwa kati abantu basuka 205 mu nnaku 3 zokka. Omuwendo gw'abantu ebyaddala bagambye nti kati amaggwanika gajjudde era kati abantu bakyatwala abantu mu funeral homes zajjudde dda era kati bakola abantu omuntu wafa mukwati bamukuumira waka paka amaze okuba ne bamuziika. Era okusoma munaffe kuba ab'obuyinza mu ggwanga lino bavuddeyo ne bagamba kati abantu omulanga guli mu kintu kimu kwa ku radio ne ku TV ne ku mitimbagano nti abantu babeere mu nnyumba eziriko obumooli eziri well ventilated ezirimu AC ezirimu obumooli bwe zityo ate n'ekirala ne bayisa n'ekiragiro nti n'abaana bano bagenda okuba basoma naddala abataabo kubanga basoma okuba bali affected n'abakadde babeere nga ne bakola ki babaga nti obudde obugenda ku ssomero kale sogenda mwana ku ssomero nga teri musana mungi bwe gubaayo mungi ku ssomero omwana tagenda baza okuba ne bakiyisa ekyo munaffe ku TV y'eggwanga. Era ab'obuyinza kibakoze ab'obuyinza mu minisitule eby'essomero ebyenjigiriza bataddewo ne bagandika n'ebbanga abaana bamala ku ssomero balikendeezezza era n'essaawa ezisoma ne bazikyusa eri ddala abaana ba primary olw'ensonga nti nomunange ebbugumu lyeyongedde mu ggwanga eno erimeddwa nga erya Mali. Kati oba nga abaana bali basoma kati balina okuba nga basoma ku makya ennyo ate bugenda okuwera essaawa nga 4 ne bavaayo oba bano ne basoma ate ekawungeeza ennyo bwekyo kirina okuba nga kibeera mu ggwanga lino. Kale bagaye ti nno embeera y'obudde eno bagitadde ne baku El Nino olw'ensonga nti nno munnange yakyusiza embeera y'obudde bwetyo yatandise era nga kyavudde ku ki okuba nti ennyanja bwe kuyitako empewo esitula that is a moisture eyo obunyogovu obwo ne bujja kati wisanga mu sayidi y'eddungudungu ate bisanga lyokya kati mu kwokya okwo
moisture nena oluzizire luggwamu mu mpewo, kati empewo eyo neyita waggulu w'eddungu nejja kati mwegenda obatukako ng'eyokya nnyo nebayitamu munnange bwebanga eyokya nnyo ne batugambye za degrees 48 ekitundu kiriza oba gaana ebijja kubabula ekuleke nga maybe n'ebitundu ebyomunda bimaze okuba byokebwa. So munnange buzibu bwetyo obugenda mu maaso mu ggwanga ly'amaggwanga abanafaana amaggwanga abamali so tulina okuba tubeereramu tubagamba bulijjo lunye nti bannaye musimbe emiti, temutema miti, bw'oba otemye omuti simu emirala ng'ebiri, ebijjukizo ebyenjawulo musimbe emiti, tukibajjukiza sakisa tume kubanga ate munnange naffe tulugwamu kuba osiiba oba tosimbe muti naggamba nti nno omuti gwalanga wind breaker gukwata embuyaga eyo ebeereze nga y'amaanyi naye gusanga nga munaye wagutema dda tewateekawo muti nagumu kiriza oba gaana embuyaga bejja kuba munnange esoba kimu ekiriwo sina kirina okutta abantu. Kale nkujje nate munnaffe atuliza kantuleko nate butereevu nnyo mu ggwanga ery'abanaffano abalwanagana eggwanga erimanyiddwa nga erya Israel naye nga this time around takera mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Take. Akati mu Take ekiriyo oba gite Turukiye, kati erinnya batyo balikyusa bayite Baturukiye naye nga bategeeza Take. Take evuddeyo neteeka envumbo ku byamaguzi ebiva mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Israel olw'olutalo olugenda mu maaso wali oluli mu kulwanagana mu lwannanda olw'e Gaza. Lwaki? Take egambye nti okuteeka envumbo ku ggwanga erya Israel ne ku byamaguzi ebyo byonna kidiridde okuba nti munnange Israel eganye okukakkanya kye bayita olutalo, ate n'ekirala yaganye Take okuba nti Take yasitudde ennyonyi nga mulimu emmere, mulimu ebikozesebwa aid obuyambi babutwali abantu bali mu lutalo luno abatalina buyambi. Israel ne bagamba temujja busuula, temulina lukusa, temujja kulaaninga wano, ne bagaana wano okufuna munnange ebyokukozesa. Era munnange wetwogerera olwakiganye ekyo yaga nti kitegeeza muli batemu kutuuka ku leve eno. Turukiye kyebakoze ne bayisa ekiwandiiko ne bagamba nti nno baganye bagenda okuddamu kati okutunda ekintu n'ekimu eggwanga eryeze ekibadde litunda mu ggwanga erya Turukiye. Mu bino mulimu sementi, mulimu ebikozesebwa mu kuzimba emitayimbwa bino byonna babiganye. Era n'ekirala ne bateekawo lisiti ya bintu 54 ebiva mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Israel nga tebikyakkirizibwa kati kuba bitundibwa mu ggwanga eno erya Turukiye. Bati bagambye minisitule ebyobusuubuzi bwerangiride munaffe olunaku olwaleero. Era okusinza munaffe ku minisita munazo ku nsonga z'amawanga g'ebunaayira owa Turukiye amanyiddwa nga Hakani Fayidani avudde n'agamba nti nno tebagenda kuzza oba kuyimirizaamu olw'ensonga nti nno ogaana otya eggwanga nga Take okusuula emmere eri abantu abatalina mmere, ababonaabona, ababundabunda, bwakubira amayumba gaabwe, bwakubira amalwaliro, amasomero, bali mu camps tebana kyakulya wabula n'ogaana okubawa emmere. Akati no wetwogedde bagambye nti nno kino ekiragiro kye bakoze ne pulezidenti yennyini amanyiddwa nga Recep Tayyip Erdogan owa Turukiye akitaddeko omukono n'akikoonamu n'agamba mugende mu maaso mubeere nga mubasibira ekikookolo tuweze ebyamaguzi ebyo byonna ebijja mu ggwanga lino. Era ne bagamba jjukira omusajja ono yadde nga awa that is Erdogan yabadde awa n'obubaka obwa Idi egenda okusalibwa enkya eri abasiraamu bonna mu ggwanga. Yagambye nti nno we will continue our support until the bloodshed in Gaza stops and our Palestinian brothers reach a free Palestinian state with East Jerusalem as its capital. Aga tujja kwongera okuba ntubawa kibayita obuwagizi n'obuyambi paka ng'okuyiwa omusaayi mu Gaza kulekeddaawo nga ne baganda baffe Abapalestine tebakyatunduzibwa, bafunye eddembe lyabwe era nga ne East Jerusalem kifuuse ekibuga kyabwe nga bwe bakisaba. Musajja bati bwe yagambye ng'awa obubaka bwe obwa Ramadhan ng'eggwako ng'agamba abantu okulya Eid ennungi muganda wange. Jjukira bino bibadde bwe bityo mu kaseera kano kennyini munnaffe atuuliza minisita avuze ku nsonga z'amawanga g'ebunaayira owa Turukiya bo bavuddeyo nga babyogera bino ate n'owa Isirayiri n'avaayo n'agamba Turukiya eno tebadde ejjalunye nti nno kyeyakoze kino okuba nti egaana ebyamaguzi okuba ne biyingira nti ebeera erinnyiridde eddembe ebeera evvodde etteeka ery'obusuubuzi erifuga ensi yonna international trade agreements
ze balina n'eggwanga erya Isirayiri. So ne bagamba nti nno kino kibakoze ekikkirizibwa. Jjukira Turkey eno oba Turukiya ebadde efuuse ezimu ku ezo ebagamba nti ne badde evaayo ng'ekonjera oba ng'evaayo nga enenya Isirayiri ku lutalo lw'e Gaza, era nga Erdogan yavaayo bulunye n'agamba nti no Isirayiri is a terrorist state, yensi munange ewagira kibaita obutujju era nayo yabatujju, bw'atyo bwe yagamba. Era kino okukyogera yagamba nti no kyaddirira oluvannyuma okuba nti no kati nti Isirayiri abantu ebatta bussi aba Palestine olw'okuba nti abahamasi bagirumba nga 7 Oktoba omwaka ogwaggwa, olutalo olufiiddemu nanga abantu bayitirivu ennyo nnyini ddala. So Erdogan yagamba nti nno yataasa yagamba nti no bahamasi bano si batujju ba Isirayiri bayita, wabula liberation group, nti just kabinja akagala okuba nti kenunula katya nga kava mu bantu bano bagamba nti no Isirayiri wamu n'eggwanga erya America saako ne European Union munange nga Erdogan bw'agamba. Kati no gavumenti bwetyo munaffe bwesazeewo naga nno kyebagala kikola kino paka nga Isirayiri ekkiriza kyebayita ceasefire okulekerawo okuba nibalwana ne basawansa emmundu, then taketegera kubanga munange eggulawo okuba nti ebyamaguzi bye biddamu kuba nibitunda. Era baliwo ne video zali zigera mu maaso nga ziraga ebyamaguzi bino ebiri mu supermarkets ez'enjawulo nga biva mu Isirayiri bali bikasuka ettale babikasuka ebbali eri tebaba kuba nti bamanya mu mbeera bwekyo munaffe atuliza. So obutabo bwetu lutandise, so abantu bo bali basobola okuba nti badda nate eno mukani kunis oluvannyuma lw'okuba nti nno Isirayiri yagambye ejjeyo amagye gaayo nga yeteekateeka okola olumba eri mu Rafa. Kati bakomyewo nate eno munange ebyaddala bagenza okutuuka mu maka gaabwe matongo gennyini. Omanya amatongo okuba nti ensi eringa eweddewo jjukira bakuba ebizuka naye kati bagende nti nno kabatuukeyo munnaye balabe oba najjayo ku ngoye ez'okwambala balabe kiki babasigazza wali mu Khan Yunis munaffe atuliriza. So embeera munange bwetyo weeri mu lutalo n'olugenda mu maaso wakati we bannaffe abamayiddwa nga aba Isirayiri bayita Abayudaaya wamu n'Abapalestine bayita Abafirisuuti. Nejjukira nti nno Abafirisuuti bali kyemmanga, Isirayiri kyengulu. Kati Isirayiri yeserengese gwa mupiira mu mbeera bwetyo yeri waggulu, era nga omusajja yagamba Netanyahu tajja kuweera okujjako nga Hamas yonna eweddewo, ate n'abantu bonna abawambibwa baza okuba nti bateebwa. Jjukira bakyali mu kuteeseganya eri mu kibuga Cairo ekya Misiri. Kati wetuneebuliza munaffe atuliza wakati w'abantu bano Kaluma Nywera avaawa. Okyali mu program Kaluma Nywera. Okay, butereevu tukyali ffena munaffe atuliza program Kaluma Nywera nga bulijjo munangira kalimage gange. Tuyasubira nate Kaluma Nywera wava wakati w'Abayisirayiri ne bannaffe twogerako munaffe amayiddwa nga Abapalestine mu mbeera bwe zityo. Okulanga tukyagala mu maaso okuttiŋŋana okunoonya bebeeta Abahamasi olwekyo kye baakola munnaffe, naye ng'ate ensi atandise okubanga munange somehow ekwatibwamuko ekisa gamba tino Isirayiri ekimalika kireka kimala ke kaseera ate mbere nga musobola okuba muteeseganya ensi munange beringa esobola okuba ng'ate ennungi nnyo ku sayidi zonna. N'olw'ensonga eyo ceasefire kyebigambo kaligera mu maaso, ne of course yogamba ceasefire Prime Minister wa Isirayiri aga nti nja kubanga tufunye tunatyo okuba tusembera kibayita obuwanguzi obusemberera mbu nga tumazeewo betuyita bonna Abahamas abatujjwa bayita Abahamasi. Nene muganda wange banaggwawo kati bateebugweyo kati kubanga olugendo lwaka lukyali luwanvu nnyo nnyini ddala. Yagamba nti bamala okkiriza obagaana balina okuba ni basigala mu ttaka, n'ettaka yonna alina okuswipingayo yonna. Abapalestine gye babadde yonna alina okuswipingayo maybe okuba nti ekitundu kyonna Isirayiri ekitwala. Naye ne bali bannaffe Abagaza Abapalestine bagamba ettaka lino lyaffe ekkiriza obagaana ne bw'otugoba leero tulikomo nate enkya ne tuba tusobola okuba tuli claiminga. Munnange nagga nti olutalo luli awo olutalo lwa ttaka ebyaddala. Akati twaleka maze okulaga nti nno bano abaana ba Isirayiri abasinga obungi bamaze okuba ni balumbibwa kabaka amayiddwa nga Nebukadduneeza owa Babyloni, era nawamba obwakabaka bonna ne busaanawo obw'abaana ba Isirayiri, era busaanawo n'ekibuga ekimayiddwa nga Yerusalemi ne bakirumba ne bakinyaga ne bayingira ne mu tempo oba mu nnyumba ya Mukama ne banyaga buli kimu ekyalimu munanga atuuliriza ne bakitwala e Babyloni. Ebyogagga byali biyitirivu nnyo nga bw'okiwulira byonna ne bitwalibwa. Tebakoma ku ekyo okunyaga ebintu ebya just ebyali ebya zaabu, ebyali ebya ffeeza, ebyali eby'ekikomo. Jjukira twalina Abayisirayiri bano balina kabaka omu ku abasinga obugagga amayiddwa nga Sulemaani, yali mugagga nnyo nnyini ddala ate nga musajja w'amagezi. Kati yalina ebintu byali biyitirivu nnyo byonna muganda wange nabeera nga byatwalibwa
byalazimbisiza jukira yazimba olubiri nga matiribona nga nyumba ya Katonda ennyini nayo nga gali matiribona bino nebyo munaffe ne Bukaduneza besinika abantu abasirikale be tebaleka kantu konna bino babibba ne bitwala ebikondo bino byali bikutte Yekaalu bino bunange bayimenya Yekaalu ne bagireka ku ttaka era ekyaddirira kuba nti munayi kwali kubonaabona kwali kukaaba kwali kola ki era abasinga obungi yakomane ku ekyo n'atwala ate abaana ba Isirayiri ne batwala ng'abasibe oba ng'abaddu prisoners of war babatwala paka mu Babylon okuba nti bakola ng'abaddu amazima gini bali bayitirivu nnyo nnyini ddala era nekyo nno kyatuukiriza ekigambo kya Mukama Katonda kyayogera nti nalifuula Yerusalemi amatongo era kituukiriza mugana wange olw'ensonga nti nno abaana ba Isirayiri bali basooka ndi bamuvaako bakola byabwe basinza bakatonda abalala basanga mu kitundu ekyo begatane bannamawanga okuba nti munange bakola ebyo byonna mu maaso ga Mukama Katonda era Mukama Katonda yabagamba nti ajja bagabula mu mukono ogw'omulabe era muganda wange yabagabula bwatyo nabeera munaye bali mu kibayita obuwambe mune nga bakyali eyo ne Kabaka amaze okuba nti asibibwa mu mbeera bwetyo ate nate baafuna kibayita omununuzi eyajja naga nti no you know what katubate baaba ne Kabaka n'amuta naga nno kiwedde akati nno mu kaseera kennyini ako wetwogera oba betwogerera wano twalina oba twalaba Kabaka yavaayo nga Nebukaduneza amaze okuba nti yagenda abamudya mbigere munnange ebiddewo tebyenkanankana ebyaddala tebyenkanankana era okumanya tebyenkanankana ne Kabaka amayiddwa nga Kuulo yavaayo n'agamba nti noke ebintu byonna yafuna kibayita okulabisibwa twogera kati ku bakabaka bano betwogerako abeeri Ebuperusi onaga nti Perusi oyitanga Pasha mu mbeera bwetyo era agamba nti nno ekigambo kya Mukama kyayogera nga kiyita mu Yeremiya nekituukirira bulungi nnyo ddala era nga Mukama Katonda munaffe atuuliriza kigamba nti nno yakubiriza omwoyo gwa Kabaka ono amayiddwa nga Kuulo eweri mu Buperusi munnanga okulagirira wamu n'okulagira okubunya obwa Kabaka bonna n'okuvaayo okuwandiika nga bigamba nti nebyaddala Kabaka ono amayiddwa nga Kuulo owa Buperusi nti obwakabaka bwonna obw'omu nsi ya Mukama Katonda ow'eggulu amaze okuba nti abumuwa munaye mu kuyita mwoyo ebyaddala ekyaddi ekyali kimu kyokka yamugana omugamba eddoboozi yamugamba mu mwoyo nti akuutiddwa n'okumuzimbira ennyumba eri mu Yerusalemi ekiri mu Yuda okitegeera mugana wange era eyo yali munange entabiro ey'okuba nti nno munaffe abaana bonna abali baatwalibwa n'abasajja abali baatwalibwa mu buddu balibe n'okuba nti bateebwa kubanga Kabaka amaze okuba nti ayogera mu mbeera bwetyo nga bwe yali era yalagira buli kimu kibinenge bwekino kino Mukama kibeera akati no muganda wange nga tuvuddeyo oba ntuse ku level kati we tuli mu kaseera kano kennyini kyekyokulaba nti nno omwezi gwali gwa 7 bwe gwatuuka bwe guti kiga nti n'abaana ba Isirayiri nga baali abana abali mu bibuga jukira nti bali batasoka okuba nti basitula bonna abagenda nti nomuddeyo nate mu Yerusalemi baali bangi nnyo ebyaddala abali batwaliddwa abamu batasoka okuba nti bazaana abalala okuba nti bazzukuza bali batwaliddwa mu Babyloni bakola nga abaddu abamu babasolooza emisolo egy'enjawulo akati sera katuuse bakomyewo nate ku butaka munnanga omwezi ogw'omusanvu bwe gwatuuka bwe guti abaana ba Isirayiri bonna nga baali mu bibuga eby'enjawulo abantu bonna ne bakuŋŋaanya Yerusalemi ng'omuntu omu awo Yesu mutabani wa Yozadaki n'ayimirira ne baganda be bakabona teyali yekka Zerubabeeri mutani wa Seyalutweri ne baganda be nabo ne bayimirira ne bazimba ekyoto kya Katonda wa Isirayiri okwaweerangayo munnanga ekiweebwayo ekyokebwa nga bwe kyawandiikibwa mu mateeka ga Musa omusajja wa Katonda munaye tebakoma ku ekyo ne basimba ekyoto mu kifo kyakyo bulinga bwe kyali olyokusookera ddala newankubadde nga baali batya abantu b'omu nsi ne bagamba nti banaatula bayinza okugaa munnange twakukola ki ku kyankanya Katonda waabwe munnange olwama okuzimba ekyoto bulungi nnyo bakisimbye bulungi nnyo ne baweerangayo eyo munnange ebiweebwayo byabwe ebyokebwa eri Mukama buli nkya naye kawungeezi kigamba munafu atuliza era bakwatangawo munnange embaga ey'ensiisira nga bwe bukyawandiikibwanga era ne bawaayo munnange ebiweebwayo ebyokebwa buli lunaku ng'omuwendo gwabyo bwe gwali ng'ekiragiro bwe kyali nabeerangawo munafu atuliza buli lunaku nga bali basobola bo bennyini munnange oluvannyuma
ne bawayo n'ekiweebwayo ekyokebwa eky'emirembe gyonna n'ebiweebwayo eby'emyezi egyakaboneka gyonna n'ebyembaga zonna eza Mukama ezalagirwa n'ebiweebwayo ebya buli muntu ssekinnoomu byewangayo nga yagadde mpozi n'ebiweebwayo ku bwoyo ku bwa Mukama Katonda. Era mu n'ekigambo matuno ku lunaku olubereberye olw'omwezi ogw'omusanvu kwe baatandikira okuwa emunanga ebiweebwayo ebyokebwa eri Mukama. Naye emisingi gye Yeekaalu ya Mukama nga teginnaba kukola ki kusibwawo. Ekyoto bakizimbe kiri mu bbanga kitegeeza ekyo tebannaba Yeekaalu jjukira nti yavaawo yasaanyizibwawo yonna teriiwo ne balina okuba nti badina okuba nti bazimba Yeekaalu. Munnange tebakoma ku ekyo, bawa abazimbi n'ababazzi ensimbi, ne bawa ebyokulya, ne babawa n'ebyokunywa, ne bawa amafuta era ne babiwa n'ab'e Sidoni wamu n'ab'e Ttuulo. Bino ne babawa abaga nti bateekateeka kuba nti bazimba Yeekaalu. Munnange ne babawa okujja emivule eri ku Lebanon okugireeta ku nnyanja Eyopa nga Kuulo kabaka w'Obuperuusi munnaffe ye balemaze okuba nti abalagira. Awo omwaka ogwokubiri kasookedde bajja eri ennyumba ya Katonda e Yerusalemi mu mwezi ogwokubiri munnaffe atuliza Zerubbaberi wamu ne Yoswa ne batandika omulimu ne baganda baabwe abalala ne batandika omulimu naffe wamu ne bakabona wamu n'Abaleevi n'abo abaali bavuddemu ne mu busibe obwo ne bajja e Yerusalemi ne babeegattako. Mune mu kaseera ako ne balonda Abaleevi abawezezza emyaka 30 n'okukirawo okulabirira omulimu gw'okuzimba Yeekaalu oba ennyumba ya Mukama. Era awo mu kaseera ako Yesuwa n'ayimirira ne batabani be ne baganda be, ne Kadumyeri n'ayimirira ne batabani be ne batabani ba Yuda ne beegatta wamu okulabirira munnanga abakozi mu nnyumba ya Katonda. Era kigambo naffe atuliriza tebakoma ku ekyo ne beegattibwako batabani ba Kenadaadi n'Abaleevi ne batabani baabwe wamu ne baganda baabwe nagamba nti omulimu guno tukwatye wamu nange nga nkuyege. Awo munnaffe atuliriza abazimbi bwe bassaawo emisingi egya Yeekaalu ya Mukama, bakabona ne bajja nga bambadde ebyambalo byabwe nga balina amakondere bagakutte bati, n'Abaleevi nga tebatuumidde mwana, ne batabani baabwe baaba ne batabani ba Asafu nga balina ebitaasa. Okutendereza Mukama Katonda ne kutandika nga Dawudi kabaka wa Isirayiri bwe yateekateekanga. Mune ne bayimba ne batendereza nga beebaza Mukama Katonda nga boogera nti kubanga mulungi n'okusaasira kwe kubeererenga emirembe gyonna eri Isirayiri. Abantu bonna ne boogeranga waggulu munaffe amaloboozi nga manene nnyo nga batendereza Mukama Katonda kubanga ebyaddala emisingi gy'ennyumba ya Mukama gissibwawo. Yeekaalu egenda kuddamu ati esituke nga bwe kyali olubereberye. Naye bangi ku bakabona n'Abaleevi n'abakulu b'ennyumba z'abakitaabwe munaffe saako n'abakadde abalala, ennyumba eyasooka emisimbi gy'ennyumba gino gye boogerako bwejassibwawo bappa, bwejassibwawo muganda ng'atuuliriza mu maaso gaabwe abamu ne bakaaba amaziga, era bakaaba amaziga liroboozi ddene, ate abalala nga bali bomu kubanga mune baliwulira essanyu era ne bawogganira mu ssanyu lya waggulu. Era muganga n'atuuliriza abantu nga tosobola kwawula ddoboozi kyeri essanyu ddoboozi kyeri ennaku, buli omu just owulira buli emizira, amakondere gayitamu, ebivuga biyitamu, kyokka nga baliwo n'abakaaba ogamba essanyu ne libuutikira nga just obeeri n'owulira buwulizi luyogaano nga bali oba yoyogaana nga tomanyi kigenda mu maaso. Munnange mu kiseera ekyo nga essanyu lyusi libakaabya n'obakaabya. Awo nno nga bakyasanyuka emisingi gimaze okuba ngiteekebwawo, abalabe b'abantu ba Yuda ne Benyamini munnaffe atuuliriza ne bawulira nga abaana abavudde mu busibe bataasa okuzimbira Mukama Katonda wa Isirayiri ennyumba, bazimba Yeekaalu. Munnange ne balyoka basemberera ani? Zerubbaberi n'abakulu b'ennyumba yonna ez'abakitaabwe ne bagamba nti nno bannange naffe mutukkirize tuzimbe wamu nammwe kubanga naffe tusinza Katonda wammwe, era tubadde tuwaayo saddaaka tube tugiwayo gyali okuva ku mirembe munange egya that is Esuladooti kabaka wa Bwasuuli eyatuleeta wano.
mune basaba bazimbe nabo. Munnange mu kiseera ekyo Zerubaberi wamu Mpozi ne Yesuwa n'abakulu ab'ennyumba z'abakitaabwe eza Isirayiri abalala bonna ne bagamba nti temulina kigambo naffe mu kuzimbira Katonda Mukama Katonda waffe ennyumba. Neffe ffekka mune tulizimbira Katonda waffe ennyumba ya Isirayiri kwa Katonda wa Isirayiri nga Kuulo kabaka wa Buperusi we yakola ki we yatulagira. So mutwesonyiwe tujja kikwasaganya ffekka mwebale nnyo ne tujja kikwasaganya. Munnange abantu b'omu nsi ne banafuya emikono gy'abantu ba Yuda nga babagamba babategeteganya munnange bali mu kuzimba babaganya okubeyungako naga katubalemese tujja balemesa. Era kigambibwa nti nno baatandika okuba ndi bagulirira nga bawa kabaka amagezi. Bagulira nga bawa kabaka amagezi babaziize okuba ndi munenge bazimba. Era ne baziiza okuzimba munange emirembe gyonna ejja Kuulo kabaka w'e Buperusi okutuusa Daliyo lwe yafuuka kabaka owa Buperusi ate nga banemeseza kye bayita okuzimba ennyumba eno oba giyite Yekaalu. Mune ne ku mirembe gya Akaswero nga kyajja afuge obwakabaka ne bawandiika okuloopa abaali mu Yuda wamu ne mu Yerusalemi. Munange atuuliriza ennugu era sokwata abantu bagala lwaki muzimba tubagaye mutubazimbireko mutuganye mulaka mutegedde nti ddala tuli balabe kati operation eriwo kubalemesa. Munnange ku mirembe eja Alutaji Zerujizi Bisulamu Misuledasi Taberi wamu ne bannaabwe bonna abalala munaffe ne bawandiikira kabaka amayiddwa ngono Aluta owe Buperusi ebbaluwa ne bagiwandiika mune mu nkukutu ez'Ekisuuli ne bandikira mu nnyukuta zennyini za Kisuuli era mu lulimi nga lwa Lusuuli. Lekumu ow'essaza saako Simusaayi omuwandiisi ne bawandiika ebbaluwa eri kabaka ono amayiddwa nga Alutaji. Mune kabaka naga tino bawandiisa ebbaluwa okuloopa Yerusalemi bwe bati. Awo Lekumu ow'essaza ali ne munne Simusaayi omuwandiisi wamu ne bannaabo abala bonna saako abalamuzi abafuzi saako abakungu saako abaddinaayi n'abayitalala bayitirivu nnyo ne beegatta naga tulina okuwaabira abasajja ba Yerusalemi lwaki bagenda mu maaso okuba ndi bakola ki bakola ebintu bino ne bakulukuunya ebbaluwa bagawe bati. Ne bagamba nti nno bagamba bati munaffe atuliriza ne bagamba nti nga wanike kabaka bulungi naga nti fe gundi fenna tuli wamu n'amanga gonna amalala osuna paali omukulu ow'ekitiibwa gewakola ki gwagenda newaŋŋangusa n'abasinza mu bibuga bya Samaliya ne mu nsi endala eri emitala w'omugga. Naga nti ebbaluwa eno ejiddwa mu bbaluwa gye wabaweereza gwe kabaka nga Alutaji gye wabaweereza era ene kabaka ene ebbaluwa yo ya kabaka Aluta Zerujizi era igamba bweti abaddu bo abasajja abaali emitala w'omugga bakulamusizza. Kabaka ategeere nga Abayudaaya abaava gy'oli batuuse gye tuli era bagenze Yerusalemi bazimba ekibuga ekyo ekijeemu ekibi era bamaze bbugwe era bamaze okuddaabiriza emisingi. Kabaka nno ategeere ekibuga ekyo bwe kyazikirizibwa era ne bbugwe bw'aliggwa okukola kiriza obagaana nga tebali wa musolo emisolo gyeri basalibwa tebajja ggiwa newankubadde empooza. Kale ekyo kijja kuba kikendeeza nate enfuna ya kabaka. Kale kubanga tuli omunnyo ogw'omu lubiri era tuyinza kulaba kabaka nga anyombebwa munnange ekyenkanidde awo kituva tutuma munnange ne tukutegeezaako ensonga zino bere ng'ozitegeera bulungi nnyo okitegeera eti nno bwonoonye mu kitabo
nebiwandiiko bino ne boogerako ng'aboonoonyi namugamba kyogenda okukola kabaka mu kitibwa ekyekitalo tukusamu ekitiibwa banoonyeeko mu kitabo ekijja okuba nga munnange kikujjukiza oba kijjuliza ekyo ekyabajjajjaabo ojja kuzuula mu biwandiiko era otegeere ng'ekibuga ekyo kyeboogerako kibuga kijeemu nnyo era ng'okuva edda n'edda kitawaanya nnyo bakabaka wamu n'abafuzi b'amasaza era bajeemyanga abantu. Ekibuga ekyo ebyaddala kyekyava kizikirizibwa. Tukusaba kabaka banoonyeko mu byafaayo mu byawandiikibwa era tutegeeza kabaka nti ekibuga ekyo bwe kirizimbibwa wamu n'ebbugwe bw'aliggwa okukola oliba tokyasobola kufuga kitundu kyonna ekiri emitala w'omugga. Kabaka okumugamba munenge obuyinza bumugendako kiriza obagaana obanga mukute ku manduso. Kabaka balina okusitukiramu munanga kabaka lwakitegeera bwakyo n'abaddamu n'agamba nti nno kale yabaddamu bw'ati lekuuma ow'essaza wamu ne Semusaayi omuwandiisi wamu ne bannaabwe abalala bonna abali mu Samaliya ne mu nsi endala eri emitala w'omugga mbalamusiza. Ebbaluwa gye mwampeereza esomeddwa mu maaso gange n'engitegeera n'enteeka etteeka ne banoonya era balabye ng'ekibuga ekyo okuva mu biro ebyedda kyasalibwa munne ekyasaliranga bakabaka baabwe enkwe n'obujeemu n'ekyejo byakolebwanga omwo era wabangawo n'obwakabaka obw'amaanyi ennyo ddala abakulu Yerusalemi abaafuganga ensi yonna eri emitala w'omugga era baweebwanga omusolo ebisalibwa wamu n'empooza. Kakati no kyemuŋŋambye ekyo ŋŋambe bwe nti muteeke no etteeka abasajja bano balekerawo okuzimba ekibuga ekyo okutuusa lwe nditeeka ate etteeka eddala era mwekuume mulemenga okutenguwa kino mukikole mangu nnyo akabi kali mu kulwa kubanga kabaka aleme kuba nga afiirizibwa. Kabaka munanga abaddamu bw'atyo abaanukudde ebbaluwa bayimirize okuzimba ate Yekaalu ya Mukama. Awo ebbaluwa munaffe yaddibwamu eyava ewa kabaka aluta munanga bwe yasomerwa mu maaso ga Lekuumu wamu ne Semusaayi omuwandiisi wamu ne bannaabwe ne balyoka banguwa ne bagenda Yerusalemi eri Abayudaaya ne bagamba nti mukimanyi mulekerawo okuba ndi mukola ki mulekerawo amawagali gammwe ag'okuzimba temuddamu kuzimba. Kabaka abaze okuba nti abalagira ate mune kabaka walagira oba onookola ki munnange abasajja bato Abayudaaya kye baakola mu kaseera kennyini awo omulimu gw'okuzimba ennyumba ya Katonda eri mu Yerusalemi ne gulekerwa munnange okutuusa mu mwaka ogwokubiri ogw'okufuga kwa Daliyo kabaka wa Buperusi era mune gwakomaawo omulimu ogwo tebali mukuba ne guzimbibwa amaanyi ne gabaggwa munnange. Mu kiseera ekyo awo bannabbi okwali Kaggayi wamu ne Zekaliya mutani wa Iddo ne boogera ebya Katonda eri Abayudaaya abali mu Yuda ne Yerusalemi mu linnya lya Katonda wa Isirayiri mwe bayogerera munnanga awo mu kaseera ako Zerubabeeri saako ne Yesuwa ne beekwatakwata ne basituka naganda ekijja kijje ne batandika okuzimba ennyumba ya Katonda eri mu Yerusalemi era wamu nabo waliwo ne bannabbi ba Katonda abalala nga bayambako. Mu biro ebyo munafatuliza ne wajja gye baali omusajja mayiddwa nga Tatenayi ono yali wessaza ery'emitala w'omugga yali yeka yajja ne Sesalubozedenayi ne bannaabwe ne bagamba nti nno what ne babuuza ekibuuzo nti ani yabawa etteeka okuzimba ennyumba eno n'okumala bbugwe eno era ne babuuza nti abasajja abakola ennyumba eno amanya gaabwe be baani. Munange baba kyabuuza ebigambo ebityo mu maaso ga Katonda munaffe atuze Katonda waabwe gaali ku bakadde b'Abayudaaya baagala kumanya amannya gaabwe. Munne ne bagamba nti nno ne munaatubuuza tujja kulekerawo kuba ntuzimba. Ne bagenda mu maaso nga bazimba era munne ekigambo ne bakiddusa eri kabaka mayiddwa nga Daliyo naga katugende tubawaabira ate eri kabaka
mujja kuleka tumanyi ani abadde lukusa kuzimba ate era yemmwe baani munnange ne bagamba nti bawandikidde Kabaka Daaliyo ete ebbaluwa era mu bbaluwa nga bategeeza olw'ekigambo ekyo era muganda nga atuliriza eno ebbaluwa Tatenayi ow'essaza ery'emitala w'omugga wamu ne Sesa Lubozenayi wamu ne banne Abafalusaaki abali emitala w'omugga gye baweereza Daaliyo kabaka. Ebbaluwa yawandiikibwa nti ng'egamba bw'eti, wuliriza: eri Kabaka Daaliyo, emirembe gibeere naawe. Ayi kabaka, tukutegeeza nti twagenda mu ssaza lya Yuda mu nnyumba ya Katonda omukulu ne tusanga nga ezimbibwa n'amayinja amanene, era emiti nga giteekeddwa bulungi nnyo mu bisenge, n'omulimu gwonna ogukolebwa nga gweyongera n'okuyikira mikono gyabwe. Wetwatukola nga tubazimba, awo ne tubuuza abakadde nti ani yabadde munnange etteeka ery'okuzimba ennyumba eno n'okumaliriza bbugwe ono? Era ne tubabuuza n'amannya gaabwe, tulyoke tukutegeeze munnange amannya g'abasajja abo ababakulira. Kale ne baddamu nti tuli baddu ba Katonda w'eggulu n'ensi, era tuzimba ennyumba eyazimbibwa edda era nemalirizibwa kabaka wa Isirayiri omukulu emyaka mingi egiyise. Ne boogera ne bagamba nti nno naye oluvannyuma bajjajjaffe bwe bali basunguwazizza Katonda w'eggulu n'abagabula mu mukono gwa Nebukadduneeza kabaka w'eri mu Babilooni Omukaludaaya, eyazikiriza ennyumba eno n'atwala abantu e Babilooni. Naye mu mwaka ogw'olubereberye ogwa Kuulo kabaka wa Babilooni, Kuulo kabaka n'ateeka etteeka okuzimba ennyumba eno eya Katonda. Era ebintu eby'omu nnyumba ya Katonda ebya zaabu, ebya ffeeza, Nebukadduneeza bye yajja mu Yekaalu eyali mu Yerusalemi n'abitwala mu ssabo lye ery'e Babilooni. Ebyo ne byonna kabaka Kuulo kye yakola, yabijja mu ssabo ery'e Babilooni n'abikwasa omuntu ng'erinnya lye baamuyitanga Sezubazaali, gwe lyafudde ow'essaza. N'amugamba nti nno twala ebintu bino ogende obiteeka mu Yekaalu eri mu Yerusalemi, ennyumba ya Katonda ezimbibwa mu kifo mwe yali. Awo Sezubazaali kye yakola, oyo n'ajja n'assaawo emisingi egy'ennyumba ya Katonda eri mu Yerusalemi. Kale okuva ku biro ebyo n'okutuusa kaakano we twogerera, ekyazimbibwa era tennaggwa. Kale nno obanga kabaka asiima banoonye mu ggwanika ery'ebiwandiiko bya kabaka eriri eyo e Babilooni, balabe obanga ddala kabaka Kuulo teyateeka tteeka ery'okuddamu okuzimba ennyumba ya Katonda e Yerusalemi. Era tusaba kabaka ssebo otutumire olutegeeze bw'onooba osiimye mu kigambo kino. Ebbaluwa gye bawandiika, abaana bano aba Yuda batandise okuba ne bazimba, bawandiisa ebbaluwa bagiwadde kabaka Daaliyo abeere nga ne bamujuliza biwandiiko bwino. Akyeki ngalabe kuba kabaka Kuulo yali bawa obuyinza bagende mu maaso nga bazimba. Munnaye mu kiseera ekyo ebbaluwa emaze okuba nga etuuka kabaka Daaliyo agisomye, bagimusomedde. Era kabaka Daaliyo kye yakola munafu atuuliriza, n'alyoka ateeka etteeka n'alagira ne banoonya mu nnyumba eterekebwamu ebiwandiiko ebitongole e Babilooni. Mune ne basanga mu lubiri oli mu kibuga eyakumessa mu ssaza ery'Obumeedi omuzingo ogwawandiikibwa bwe gutyo okuba nga ekijjukizo nga ogamba bwe guti nti mu mwaka ogw'olubereberye ogwa Kuulo, kabaka Kuulo yateeka n'ateeka etteeka ery'ennyumba ya Katonda eri mu Yerusalemi, ennyumba ezimbibwe ekifo mwe baweerangayo ssaddaaka, n'emisingi gyayo gizibwewo ginywezebwe, obugumivu bwayo emikono 6, obugazi bwayo emikono 6, n'embu 3 ez'amayinja amanene, n'olubu lw'emiti emijja. Era eggwanika ly'obwakabaka lirinasasulya omulimu gwonna. Era n'ebintu eby'omu nnyumba ya Katonda ebya zaabu, ebya ffeeza, Nebukadduneeza bye yajja mu Yekaalu eri mu Yerusalemi n'abireeta e Babilooni bizibweyo bireetebwe nate mu Yekaalu eri mu Yerusalemi kinnakimu mu kifo kyakyo nga bwe kyali.
era olibiteeka mu nnyumba ya Katonda. Bwete ebbaluwa bwetyo era egamba eya Kabaka Kuulo oba ekiragiro Kabaka Kuulo kye yakola nga kiri eri gye bateeka ebiwandiiko nate mu Babuloni. Kale Kabaka Daali akijjeeyo akisomye ng'ebyadde abasajja boogerako byali bituufu nnyo nnyini ddala. Kabaka Kuulo yalagira ennyumba eddemu munnange, Yekaalu eddemu ezimbibwe. Wulira essanyu eryali awo. Kale nno Tatenayi ow'essaza ery'emitala w'omugga munafu atuuliriza, saako Sesalubozenayi ne bannaabwe Abafalusaake abali emitala w'omugga omulimu gw'okuzimba munnange ne bagamba nti bane muguveeko. Muleke omulimu ogw'ennyumba y'Omukama Katonda, muleke ow'essaza ow'omu Bayudaaya wamu n'abakadde munaye b'Abayudaaya bazimbe ennyumba eno eya Katonda mu kifo kyayo. Era nate nteeka etteeka, Kabaka Daali yayogera bw'atyo, nteeka etteeka kimba mukolera abakadde bano Abayudaaya olw'okuzimba ennyumba ya Katonda kikino, bajje ku bintu byonna ebya Kabaka ku musolo gw'emitala gwe basoloza ku mitala w'omugga, abasajja abo basasulwenga mangu ate mu bujjuvu, abazimba bali mulimu gw'okuzimba. N'ebyo byonna bye banateekanga byonna mubireete mubibawe, okuli entento era endiga ennume n'abaana b'endiga okuba ekiweebwayo ekyokebwa eri Katonda w'eggulu. Mubawe eŋŋano, mubawe omunnyo, mubawe omwenge, mubawe amafuta. N'ekigambo bwe kinaabanga bwe kityo ekyabakabona abali mu Yerusalemi bwe banaaba kibasabanga mubawenga buli lunaku obutayosa. Balyoke bawengayo saddaaka ez'evvumbe eddungi eri Katonda w'eggulu, era basabire obulamu bwa Kabaka n'obw'abatabani be nga ekyawandiikibwa Kabaka Kuulo yali ng'agambye. Era Kabaka n'agamba nti nteese etteeka buli anaavangayo okuba nti yawakanya ekigambo kino omuti gugibwenga ku nnyumba ye era asibwengako bajja kujjako omuti ku nnyumba yo bakusibwengako okwo wamu n'ennyumba yino yonna mufulibwenga munnange ekyo kisekererwa. Era Kabaka n'agamba nti era Katonda eyateekawo erinnya lye okubeera ng'eyo ajengako bakabaka bonna wamu n'amawanga munnange abanaabagezangako okulemesa munnange ennyumba y'Omukama okuba nti ezimbibwa giyite Yekaalu. Era n'agamba nti abo bonna banaagera okuba nti bazikiriza ennyumba ya Katonda eno eri mu Yerusalemi. Nze Daaliyo nteesa etteeka era likolebwe n'obwegendereza bwonna, ate nga ekigambo kya Kabaka tekiddibwamu. Nassaako omukono Daaliyo kabaka owa Babiloni. Munnange omusajja maze okuba nti akyogera bw'atyo ennyumba egende maaso okuba nti ezimbibwe, Yekaalu ezimbibwe, kuba kyawandiikibwa. Mukume bannange bayita ebiwandiiko. Munnange mu kaseera ako Tatenayi ow'essaza ery'emitala w'omugga, saako Sesalubozenayi wamu ne bannaabwe ne bakolera ddala munnange n'obwegendereza bwonna nga Kabaka Daaliyo bwe yabalagira. Awo abakadde b'Abayudaaya ne bazimba ne balaba omukisa olw'ekigambo kya Katonda ebyayogerwa Kaggayi nabbi wampozi ne Zekaliya mutani wa Ido. Ne bazimba era ne bagima ne bamala kye bayita Yekaalu ng'ekiragiro bwe kyali ekya Katonda wa Isirayiri, n'ekiragiro kya Kuulo wampozi ne Daaliyo wampozi ne Kabaka oli amayiddwa nga Aluta, kabaka waeri munaffe Buperusi. Munnange awo ennyumba nemalirwa ddala ku lunaku lwali lwakusatu olw'omwezi ogumayiddwa nga Adali. Mwogwo omwaka gwe nyingi twogerako ogw'omukaaga ogw'okufuga kwa kabaka amayiddwa nga Daaliyo. Munnange abaana ba Isirayiri, bakabona n'Abaleevi n'abaana abamu busibe bonna abalala abalivudde mu Babiloni bakomyewo nate eno mune ne bakwata essanyu ne bakwata embaga, ne bakola embaga ey'okutukuza munnange ennyumba eno eya Katonda. Yekaalu ewedde era kigambibwa munafu atuuliriza, jjukira Kabaka Daaliyo yamaze okuba nti asayininga babawe buli kibi kye beetaaga kibaga okuba nti battiramu okuba nti bakola kibayita embaga gye balina okuba nti mune bakola ki baserebratinga mu nnyumba ya Mukama Katonda. Era kigambibwa munnaffe nti baweebwa buli kye bali beetaaga. Munnange baweerayo mu kutukuza ennyumba eno eya Katonda
bawayo ente 100, endiga ennume 200, bawayo abaana b'endiga ento 400 birambirira. Tebakoma ku ekyo munaffe atuliza, ne bawayo n'ebiweebwayo olw'ekibi kya Isirayiri yenna. Bawayo embuzi ennume zaali 12 ng'omuwendo we gwali munaffe ogw'ebika by'abaana ba Isirayiri. Ne basaawo bakabona nga bwe baali munaffe balina okuba nti munne babeera n'Abaleevi mu mpalo zaabwe, bwatyo baali munaye baweerezanga Katonda mu Yekaalu e Yerusalemi. Era nga bwe kyawandiikwa mu kitabo kya Musa, basanyuka bamaze okuba baweewo ekiweebwayo, batukuza kye bayita ennyumba ya Mukama, oba giyite Yekaalu, mu kaseera kennyini ako gwe munaffe atuliza aliko Impact FM radio Lwasa Mayinja. Awo munnange ebyaddala abaana ab'obusibe ne bakwatira okuyitako ku lunaku olw'14 olw'omwezi ogw'olubereberye, kubanga bakabona n'Abaleevi baali munaye beerongoosezza bulungi nnyo nga balongoosezza wamu, era bonna kigamba nti nno baali balongoofu. Kigamba nti nno mu kaseera ako Abaleevi ne batta omwana gw'endiga olw'okuyitako ku lw'abaana bonna ab'obusibe ne baganda baabwe. Bakabona nabo bennyini munnaffe nabo ne balya era ne batta. Awo abaana ba Isirayiri abaali bakomye okuva eri mu busibe nabo bonna abaali beeyawudde gye bali okuva eyo mu gundi mu buwangwa gye bali maze okuba bagenda munnaffe ne bannamawanga ab'enjawulo ab'omu nsi gye balese okuba ni bagenda eyo abo bageze kunoonya Mukama Katonda wa Isirayiri. Munaye ne bakomawo ne balya era ne bakwatira embaga ey'emigaati gyali mizimbulukuse wamu n'essanyu. Basanyuka bakola kye bayita embaga okumala ennaku 7 beddu, kubanga Mukama Katonda eby'eddala yali abasanyusizza nnyo era yali munanga akyusizza omutima ogwa kabaka wa Bwasuuli eri gye baali, era n'abeera nga abayambye nnyo naddala ku mirimu gye bali munnaffe, naddala mu gy'okuzimba ennyumba ya Katonda wa Isirayiri. Era munnaffe bano bakomawo basanyufu nnyo ddala, bakutte embaga okumala ennaku 7 bali mu kunywa, bali mu kulya, bali mu kucakala. Bakomye okuva eri mu buwambe gye baali, bakomye mu busibe gye baali, bakomye munnange ku ttaka batudde entende. Munnaye tewali abagambako n'omu n'akeddagala. Munnange awo mu biseera ebyo oluvannyuma lw'ebyo ku mirembe gya kabaka amayiddwa nga Aluta, nage nti nno Aluta Gizerugizi ono kabaka yali wa Buperusi. Ezira mutanu wa Seraya munnange mu kaseera ako kennyini n'ava e Babiloni n'agenda e Yerusalemi, era yali muwandiisi nnyo nga amanyi nnyo kye bayita munnange eby'omumateeka Mukama Katonda munnaffe wa Isirayiri yali awadde Musa. Ono Ezira yali munnange yali w'amaanyi nnyo nga agamanyi bulungi nnyo. Kige munnaffe kabaka avudde e Babiloni agenda e Yerusalemi. Kati kabaka nawa Ezira byonna bye yasaba, kubanga Mukama Katonda munnaffe yali wamu naye. Awo abamu ku baana ba Isirayiri ne bambuka ne ku bakabona munnaffe, saako n'Abaleevi, saako n'abayimbi, saako n'abaggazi wamu n'abaweereza ab'omu Yekaalu abamu ne bajja e Yerusalemi mu mwaka gwali ogw'omusanvu ogwa kabaka munnange ono Aluta nga mwafugira. Era kiga nti mu kaseera kennyini Ezira n'ajja Yerusalemi mu mwezi ogw'okutaano ogw'omwaka ogw'omusanvu ogwa kabaka ono Aluta. Yava e Babiloni ku lunaku olw'olubereberye mu mwezi ogw'olubereberye. Katonda kiga nti nomaffe atulize n'amuyamba n'atuuka e Yerusalemi ku lunaku olw'olubereberye omwezi ogw'okutaano. Era kubanga Ezira yali munnaffe ng'atadde omutima gwe gwonna mu kuyiga okusoma amateeka ga Mukama Katonda wamu n'okukolangano wamu n'okugayigirizanga, era mu Isirayiri yagendanga mu maaso ng'akola ki nga agayigiriza, era nga gamuyambako n'okuba nti munnange asala n'emisango. Munnange kigambibwa kabaka yawandiika ebbaluwa agiwaani agiwa Ezira olwagenda. Era n'ebbaluwa munaffe eyagibwa mu bbaluwa kabaka Aluta gyewa Ezira kabona, era omukugu ennyo ira bigambo munange by'amateeka wamu n'ebiragiro Mukama bye yawa. Muneeka kabaka awandiika ebbaluwa agamba bw'ati: nze Alutaji Zerugizi kabaka w'abakabaka nkuwandiikidde gwe Ezira kabona, omuwandiisi w'amateeka ga Katonda w'eggulu. Nteeka etteeka nti bonna
ab'oku bantu ba Isirayiri ne bakabona baabwe n'Abaleevi mu bwakabaka bwange abaagala ku lwabwe okugenda Yerusalemi bayinza okugenda naawe, kubanga otumiddwa kabaka n'abateesa naye omusanvu okubuuza ebikwata ku Yuda ne Yerusalemi ng'amateeka bwe gali aga Katonda wo agali mu mukono gwo, era n'okutwala ffeeza mu ne zaabu. Kabaka n'abateesa naye gye bakuwadde genda nabo bonna abagenda ku lwabwe eri Katonda ku lwa Katonda bwa Isirayiri bonna genda nabo, era basooka okuba ndibaddeyo mu kifo kye babeerangamu mu Yerusalemi. Mbakkiriza bagende ffeeza yonna yonna wamu ne zaabu gy'olisanga mu ssaza lyonna ery'e Babilooni wamu n'ekiweebwayo ku bwabwe eky'abantu bennyini eky'abakabona kye bawangayo ku lwabwe olw'ennyumba ya Katonda waabwe eri mu Yerusalemi. Byonna bikwata ogende nabyo oba ogenda. Namuga nti ensimbi ezo ojja kuzikozesa n'obwegendereza okugula ebintu bino: ente, endiga ennume, endiga ento, n'ebiweebwayo byonna byonna ebijja okuba ne bikolebwa, n'ebiweebwayo munnaffe ebyokunywa, era olibeerayo ku kyoto eky'omu nnyumba ya Katonda eri Katonda mwe gasoberera nga onduuse eri mu Yerusalemi. Era kyonna kyemulisiima okuba ndimukozesa ffeeza, zaabu, ekinaafikawo ku ekyo kye mbawadde, baganda bo bajjanga kikozesanga nga bwe baagala. Namuga n'ebintu byoweereddwa munnaffe olw'okuweereza okw'omu nnyumba ya Katonda wo obiwangayo mu maaso ga Katonda eri ng'oluuse mu Yerusalemi. Era byonna ennyumba ya Katonda wo byetaaga byonna mbikuwadde kukkiriza obitwale era obiwangayo n'obijja mu nnyumba oba eggwanika lya kabaka. Kabaka amuwadde olukusa, kabona. Nange nze kabaka aluta nteeka etteeka eri abawanika bonna abali emitala w'omugga nti Ezira kabona omuwandiisi w'amateeka ga Katonda w'eggulu buli kyali basaba kyali basalira kyonna kikolebwengako n'obwegendereza bwonna. bamuwe okutuusa talanta eza ffeeza nga 100, n'ebigero by'eŋŋano nga 100, ebita by'omwenge nga 100, ebita by'amafuta 100, era bamuwe n'omunnyo gwonna gwe yeetaaga. Buli kinalagirwa nga Katonda w'eggulu kikolebweko naddala olw'ennyumba ya Katonda w'eggulu, kubanga obusungu bwandibereddewo ki eri obwakabaka bwa kabaka ne batabani be. N'olw'ensonga eyo kabaka alinga kati munnange alinga yenyini ali mu kuba nti awaayo ku lw'ekyo. Era nabagamba nti n'ategeeza mu bbaluwa yennyini kabaka gy'awandiika nti mbajjangako kye muyite emisolo wadde empooza bakabona abo, Abaleevi, abayimbi, abaggazi, abakuumi wamu n'abaddu abala bonna ab'ennyumba ya Katonda. Mbasonyiye mbajjako omusolo gwonna mu n'empooza. Nawe Ezira ng'amagezi ga Katonda bwe gali agali mu mukono gwogwo, londa abaami n'abalamuzi balamulenga abantu bonna abali emitala w'omugga, bonna ab'amaanyi era bonna abamanyi n'amateeka ga Katonda nga balina okuba gatambula. N'oyo atagakwate ajja kubonerezebwanga. Era buli atakkirizenga munne kukwata amateeka ga Katonda wo n'amateeka ga kabaka, omusango ogw'okubonerezebwa gunaamutekebwangako, either bagwegunaamusinga anattibwa oba okugobebwa oba okuggibwangako ebyo byonna ne babinyaga bitwala oba okusibibwa. Mune kabaka bwatu bagamba Ezira mune olwamugamba ebigambo ebyo. Ezira nagamba yenzaani ebyaddala nebaza Mukama olw'okumuteekako munange ekisa, ate n'okussa ekisa ku kabaka wamu n'abaami bonna ab'omu masaza ab'amaanyi abo. Katonda munange bakakkanyiza n'amuteekako kye bayita ekisa okuba nti amukulembeddemu. Bw'abanga agenda mu Yerusalemi amuwadde amaanyi ago n'omukono okuba nti asooka nti akuŋŋaanya mu Isirayiri abakulu bonna okuba nti asooka nti agenda naibo nga bagenda wa bava e Babilooni boolekera Yerusalemi. Mugalange obudde bwasalako nga bulijjo tankira nate olunaku naddako tomukalumanyira bwe tutambudde
omulangira Kalemege gange mube bulungi mweraba.